Badeva wali ku kyoma ebadde yingira kubo mu revansi okuyingira revansi noli abadde ava side z'eggulu ajeekanze bwekanzi n'agikuba akasonda otegedde nemuwabako nejewugukira wano. Tugenze owulira ekintu kibwatuka naye tugenze otuuka ku ground nga kigambibwa nti waliwo emmotoka ereetedde abantu bano akabenje esirikiddwa naye nga ekyamazima abantu bafudde. Abantu abasinga bavuddemu nga bafudde naye muvuddemu abalamu kuba kondakita waliwo n'omulala abadde agambye mbu agirinnyidde kakooge naye avuddemu nga tafunye kisago, nemubamu n'omukyala n'omwana we n'abalala nga babiri naye abasinga dereeva ye yafiiriddewo. Waliwo emmotoka ekubye emmotoka eno mu mbiriizi, emmotoka eno neeruzinga control kulaba nti nno egudde engwa gyeguddemu naye emmotoka eyo ebadde evawo ggulu ng'edda Kampala era driver bamuyita Bonnet tumaze omukonfaminga kuba dereva weewo obulenzi ne kondakita weewo obulenzi. So far bali abantu bana be tumaze okuzuula okukakasa nti bo bamaze okufa naye abasigadde ekyamazima bali mu mbeera embi ennyo ddala. Ebadde alayika bino badereva bye bakoowamu nga yabadde apaakinzeemukko kati obudde abadde asimbula aveeyo adde mu kkubo yeeyongereyo gy'abadde alaga. Abadde ayingira buyingizi. Emmotoka nti waliwo egikozesezza ensobi egikubye n'eryoka etuuka ku sseeryo. Emmotoka yedduse tetugitegedde. Eno mbi nnyo koona ate n'ekirala wafunda n'ekyuma kyennyini ekiri wano kuba emmotoka ziba ziweta ate oba wakavaako katono wano n'otuuka wali ku minzaani kale ng'ebimotoka ebinene bikola kibiyita nnyo wano. Makya ga leero ennaku z'omwezi 4 ogw'omwenda 2024 twafunye akabenje ku ssaawa 11 ez'okumakya mu kitundu ekitegeerekese nga Nakazi Village mu Kizito Zone mu Luweero Town Council. Abana bafiiriddewo ate 6 ne bafuna ebisego eby'amaanyi. Bonna batwaliddwa mu ddwaliro erikulu ery'Eluweero. Fiiriddewo wamu ne abalala 3.
kubafudde gwe tutegeddeko ye driver ye Kitata Moses ow'emyaka 43 egy'obukulu ate abadde mutuuze mu Woburens. Tugezaako okukola ekisoboka kyonna, tugenda kukozesa kamera zaffe tulabe nti truck eyo ekwatibwa ate it will be identified, tujja gitegeera ate tuginona. Tusaba abantu bano baleme okuvugisa ekimama